إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أبرغان بيبتيبوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وحياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم ووفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى. tukomyewo tebarakallahu fikum n'omusomo gwaffe ogw'ekitiibwa oguyitibwa ddala ddala oli musiraamu, era nga kye kitabo kyaffe ekyawandiikibwa muganda waffe sheekhe waffe Muhammad Quraish Mazinga hafidhahu llahu ta'ala, Allah mukuume. Olwaliro biidhinillahi tabaraka wa ta'ala nga tugenda okukwatagana ne lekcha eya namba 7 wa barakallahu fikum. Naye nga tetunnagitandika biidhinillahi tabaraka wa ta'ala, njagala okusooka okubuuza ekibuuzo. Abooluganda barakallahu fikum, tukimanyi nti tuli mu nnaku zino ez'ebbeeyi, ez'ettendo, ez'ekitiibwa. Omulimu gw'okoleddemu masha Allah nga gwe gusinga okuzitowa n'okwagalibwa maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala okusinga omulimu gw'okoledde mu nnaku endala. Naye ekibuuzo kigamba nti abooluganda al ayyamu tamdhi, ennaku zigenda, oshuulidde ennaku zidduka okukamala obukamazi, nnaku 10 zokka ntono nnyo nezigenda okufa obufi. Naye ekibuuzo ekibuuzibwa, maadha qaddamta li nafsika, gwe weekoledde ki mu nnaku zino? Osobodde kukola ki owooluganda? Wa maadha qaddamta lil islam, ate bwe obusiraamu obukoledde ki? Wa barakallahu fikum. Ekibuuzo nkikulekedde biidhinillahi tabaraka wa ta'ala, munnange gw'omanyi bw'oyimiridde. Wa barakallahu fikum. Naam, lekcha yaffe ya namba 7 olwaliro biidhinillah egenda kwataganako n'omutwe oguyitibwa gugamba bwe guti shia twale eri naawe. Wuliriza bulungi omutwe, shia twale eri naawe. Wa barakallahu fikum. Ogwo gwe mutwe gwa lekcha yaffe ey'olwaleero biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Wa barakallahu fikum. Naam, agamba Sheikh w'ekitiibwa hafidhahu llahu ta'ala, Allah mukuume, nti mbu waliwo eyeekanze ennyo era mbu n'enviiri ne zimuva ku mutwe, ng'agamba nti shia twale eri naawe, leka kukaafuwaza basiraamu. Omuntu asobola okwogera ekigambo la ilaha illa Allah nga si musiraamu. Obiwulidde ebyo? Agamba Sheikh w'ekitiibwa barakallahu fikum nti mwanukule nti ye kisobokera ddala bulungi nnyo anti ekigambo la ilaha illa Allah, amakulu kisobokera ddala bulungi nnyo, kikyategeeza nti amakulu omuntu asobola okugamba la ilaha illa Allah oba okubeera nti ayogera la ilaha illa Allah naye nga si musiraamu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nga si musiraamu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa barakallahu fikum. Kati Sheikh agamba nti anti ekigambo la ilaha illa Allah tekiringa luwa olufuuyibwa obufuuyibwa nga terulina makulu. Kuba omuntu bwaddawo n'afuuwa oluwa, okiwulidde bulungi, twandilufuuyemu naye katukireke insha Allah ta'ala. Buli omu nkakasa bulungi nnyo nti oluwa lumanyi,
kakati omuntu bwaddaawo n'afuuwa oluwa naye wayinza okuba yatalumanyi. Ekiyitibwa oluwa ye muntu okugira emimwa gye ne givaamu akaloboozi ng'akola atya. Aha, oluwa kyekyo ekifaanaganako bwe kityo. Wabarakallahu fiikum. Kakati Sheikh kyagamba nti ekigambo la ilaha illallah tekiringa luwa. Okiwulidde bulungi nti omuntu ali awo alufuuwa olutaliimu makulu. Okiwulidde bulungi kuba omuntu bw'abeera ng'afuuwa oluwa owulira ddoboozi naye toyinza kukijjamu makulu. Okiwulidde toyinza kulugjamu makulu gonna. Wabarakallahu fiikum. Kakati Sheikh agamba nti ekigambo ekyo amakulu ekigambo ekyo akyogerako ng'agamba nti kirina amakulu amazite ennyo era ag'ekitiibwa ennyo. Okiwulidde bulungi ekigambo la ilaha illallah mwana wattu tekiringa luwa nti ofuuwa bufuuyi oba ddoboozi buloboozi nga temuli makulu abadan. Wabula kyekigambo la ilaha illallah kirina amakulu amazite ennyo ate nga gakitiibwa nnyo. Okiwulidde. Wabarakallahu fiikum. Agamba Sheikh w'ekitiibwa era amakulu ago ge gafuula akyogedde omusiraamu. Amakulu ago aga la ilaha illallah singa n'agategeera n'ageenywerezaako. Okiwulidde bulungi n'agatambulirako n'akolera ku bye gagamba bye galaga. Okiwulidde bulungi mustalzamat. Okiwulidde agenda kubeera musiraamu. Okiwulidde oyo akyogedde. Aha, Sheikh w'ekitiibwa agamba barakallahu fiikum nti era obusukkulumu bw'amakulu gaakyo naam bwe bukisukkulumya ku bigambo ebirala byonna mu nsi ne mu ggulu. Obusukkulumu bw'amakulu gaakyo, obuzito bw'amakulu gaakyo. Okiwulidde bulungi bwe bufuula ekigambo ekyo ekisukkulumu eky'enkizo mu bigambo byonna ebisigadde mu nsi ne mu ggulu. Wabarakallahu fiikum. Agamba Sheikh w'ekitiibwa nti akyogera bw'agamba nti la ilaha illallah ekitegeeza nti tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah azza wa jalla, ate n'agenda mu ssabo n'asaba lubaale ebyeyawulidde Allah azza wa jalla, aba amenyeewo kyayogedde era aba amaze okukaafuwala butereevu. Okiwulidde bulungi amakulu nti omuntu singa agamba la ilaha illallah kyokka ate mu kyogera n'agenda mu ssabo. Okiwulidde bulungi ate n'asaba eyo ng'asaba balubaale, asaba ebitali Allah subhanahu wa ta'ala, abikakkanyeeko ali mu kubisaba ebintu ebyeyawudde ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala mu butuufu aba amenyeewo amakulu g'ekigambo ekyo la ilaha illallah. By'aba ayogedde wano null and void, tebibeeramu makulu era tebimugasa n'akamu n'akeddagala. Okiwulidde bulungi aba akaafuwadde ne bw'aba nga luli abadde akyogedde ng'amakulu gaakyo agamanyi era agategeera bulungi era agategeeza, era musajja musiraamu bulungi ne kati ate kasita agenda mu ssabo. Okiwulidde bulungi n'asamira kasita akola ebintu by'ekikaafiiri, amakulu ga la ilaha illallah aba agamenyeewo era aba akaafuwalidde omutonzi ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu njogera endala amakulu nankani ekigambo ekyo aba akikaafuwalidde wadde ng'abadde akyogedde naye aba akikaafuwalidde. Okiwulidde bulungi. Wabarakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan wa katharallahu min amthalikum. Naam, Sheikh agamba barakallahu fiikum nti alina okumenyawo shiriki n'ayimirizaawo tawhidi n'alyoka aba omusiraamu. Ekyo nno abasiraamu tukitegeere nnyo, tukiddiŋŋana oluusi, tukyogera oluusi, ne mbutuufu nsaba Allah atuwe tukitegeere nnyo. Okiwulidde bulungi ate tubeere nga tukikolerako biiznillahi tabaraka wa taala. Bannange ekiyitibwa tawhidi kirimu ebintu bibiri. Ekiyitibwa tawhidi oteekwa okuba n'ebintu bibiri. Oteekwa okuba n'ekiyitibwa okumenyawo byonna ebisinzibwa bitali Allah subhanahu wa ta'ala, ng'olina ekyokubiri ekiyitibwa okunywezaawo tawhidi.
okunywezawo tawhidi okusinza Allah subhanahu wa ta'ala yekka nga tomugattako. Ekimu ku byombi tekiyitibwa tawhidi, wabula ekiyitibwa tawhidi olina okufuna omugatte gwabyo byombiriri. Omenyawo byonna, owakanya byonna, okafuwalira byonna, ojjawo byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Oluvannyuma n'onywezaawo obutuufu bw'okusinzibwa kwa Allah tabaraka wa ta'ala era nga ye yekka gw'osinza. Naam, mu bufunze olina okumenyawo shiriki n'onywezaawo tawhidi. Okiwulidde bulungi? Olina okumenyawo shiriki n'onywezaawo tawhidi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allahu min amthalikum. Sheikh agamba wekitiibwa hafidhahu Allahu ta'ala nti akyogera ng'ate bw'akola ne shiriki abanga omuntu ali ekyemisana ng'ate bw'akakasa abamulaba nti yasiibye. Okiraba omuntu singa agamba la ilaha illa Allah kyokka ate nga masabu mwawangaalira, kyokka ate ng'ebintu by'ekikaafu byasiibamu, kyokka ate ng'akola shiriki atagambika, mwana watta omuntu oyo abeera ng'ate yeeyita omusiraamu. Omuntu oyo abeera nga bw'olaba Sheikh atuwadde ekyokulabirako nti abeera nga misana mu Ramadan. Okiwulidde bulungi? Oba kale si Ramadan nnaku za sunna naki n'agenda emisana, obudde obw'emisana, obudde obulibwamu ekyemisana n'akakkana wali ku mmere n'atandika okukavvula. Okiwulidde bulungi? N'atandika okulya. Okiraba bulungi? Eno abamulaba ng'alya ate ye nga bw'abakakasa nti bannange nze gumulaba wano newankubadde ndya naye nasiibi, nze gumulaba wano bannange nasiibi. Bano baagamba bano okuggyako ng'obwongo bwabwe buliko ekikyamu basobola okukkiriza bino byayogera olw'okubanga ye abyogedde nti yasiibye. Owaayo omusajja ye ate oba agamba nti yasiibye. Ffe tulina kukkiriza gw'okebera emitima gy'abantu nakinaki, gw'olamula abantu temulamula ku bantu nakinaki. Ffe tulina kukkiriza ekyo kyagamba nti yasiibye. Waliyo omujega ayinza okukaayana bw'atyo, tewaliyo n'akamu n'akeddagala. Okiwulidde bulungi? Ffenna tukakasa bukakasa nti newankubadde nga ye yeeyita omusiibi era ng'agamba nti musiibi, naye nedda, omusajja si musiibi, omusajja teyasiibye. Okiwulidde? Ffenna tukikakasa. Lwaki tukaayanira kuba shiriku, abakaafu, abasinza ebirala bitali Allah, abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala entakera, netubakaayanirako olw'okuba nga bagamba la ilaha illallah mu basiraamu. Subhanallah. Agamba Sheikh ow'ekitiibwa naawe mugambe nti Shia twale eri naawe. Tokimanyi nti n'omunnanfuusi akyogera so nga abasiraamu bonna bakakasa nti mukafiiri ali wansi w'abakafiiri ab'olwatu ku ntobo y'omuliro jahannama. Akantu ako kakulu nnyo. Akaayana agamba nti Shia twale eri naawe. Omuntu ayinza okubeera omusiraamu ng'atagamba nti la ilaha illallah. Ayinza okubeera omukafiri ng'atagamba nti la ilaha illallah. Kakati naawe akugambye wano nti naawe mugambe nti Shia twale eri. Tokimanyi nti n'omunnanfuusi akyogera amakulu agamba nti la ilaha illallah so nga ate abasiraamu bonna bakakasa nti mukafiri si musiraamu. Okiwulidde bulungi? Era ali wansi w'abakafiiri ab'omuliro nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamwogerako, ali wansi w'abakafiiri ab'olwatu. Okiwulidde? Mu muliro. Okiwulidde? Alina wansi waabwe ku ntobo y'omuliro jahannama. Okiwulidde? Kati Sheikh agamba wekitiibwa nti Allah azza wa jalla yagamba nti innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira mu suratu Nisa. Okiwulidde? Aya 15. Agamba ki Allah tabaraka wa ta'ala nti mazima ddala abannanfuusi bali wansi ku ntobo y'omuliro era tolibafunira mutaasa yenna. Tebagenda kufuna mutaasa yenna. Abataasa nga Allah subhanahu wa ta'ala abakutteko ng'ekiseera kyabwe kituuse. Waliyadhu billah. Sheikh agamba nti singa agamba nti Shia twale eri naawe temukaafuwaza basiraamu. Omuntu asaala mugamba mutya nti asobola okuba nga si musiraamu? Okiraba bulungi? Mbola okuba nga asaala
eno nga bwafubutuka emisinde n'agenda mu masabo n'asikambulayo emikisa n'asikambulayo obugagga n'asikambulayo luzaalo gy'agenza okusikambula emirembe security biki n'ebifaanaganako bwe bityo. Okiwulidde bulungi? Kati ono misikini atamanyi tawhidi ali mu kukaayana sha twala eri naawe temukaafuwaza basiraamu omuntu asaala. Okiwulidde? Mugamba mutya nti kugamba asobola okubeera nga si musiraamu. Okiwulidde? Okiwulidde? Kati Sheikh agamba nti mwanukule nti n'abannanfuusi basaala era ne Allah subhanahu wa ta'ala yennyini yatukakasa nti basaala. Yagamba Allah azza wa jalla nti wa idha qamu ila as-salah qamu kusala eri mu suratu Nisa 142. Wa idha qamu ila as-salah qamu kusala. Agamba Allah tabaraka wa ta'ala nti bubayimirira eri esswala bayimirira nga bagayavu. Okiwulidde bulungi? Yurauna an-nasa balaga bulazi bantu nti basaala nabo wala yadhkuruna Allah illa qalila. Bwegwayo bwetyo nayenga Allah Sheikh yakoma wali barakallahu fikum wa kathara Allah min amthalikum. Agamba Sheikh wekitiibwa nti kyokka abasiraamu bonna bamativu nti bakafiiri abaki amakulu abannanfuusi bano newankubadde nga basaala. Okiwulidde? Abasiraamu bonna bamativu nti bakafiiri. Kakati agamba Sheikh wekitiibwa nti abasinga n'abakafiiri ab'olwatu obubi. Okiwulidde bulungi? Bano abannanfuusi bakaafu abasinga n'abakafiiri ab'olwatu obubi. Okiwulidde bulungi? Kati Sheikh agamba nti bwe baagaana okumenyawo ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala ne batebenkeza emitima gyabwe ku busiraamu. Amakulu baagaana okumenyawo ebisinzibwa ebirala bitali Allah azza wa jalla ne bagaana okutebenkeza emitima gyabwe ne bagaana okutebenkeza emitima gyabwe kunankani ku busiraamu. Kati Sheikh agamba nti esswala zaabwe tezabagasa era Allah azza wa jalla yabalamulako nti baakuba wansi ku ntobo y'omuliro jahannama nga aya eri waggulu bw'ogiraba obulungi. Agamba Sheikh wekitiibwa nti singa agamba nti sha mutwale eri nammwe temukaafuwaza basiraamu. Omuntu eyawaayo ettaka nekuzimbwako omuzikiti n'essomero ly'obusiraamu asobola atya okuba omukafiiri? Sheikh agamba mwanukule nti kasita aba mushiriku ebyo byonna tebimugasa. Okiwulidde bulungi? Ne bwankubadde nga ebyabikoze ne bwankubadde nga yabikola naye kasita aba mushiriku ebyo byonna tebikola ki? Tebimugasa. Agamba Sheikh anti ebyo byonna bigasa musiraamu so si mukafiiri era si byebifuula abikoze omusiraamu. Agamba tolaba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatukakasa nti akimanyi bulungi nti n'abakafiiri bawaayo emmaali yaabwe kyokka n'atukakasa nga tukyali ku nsi nti takkiriza kuwaayo kwabwe. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa birasuli. Okiwulidde mu suratu Tawba 5. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala okiwulidde nti wama mana'ahum. Sheikh teyagivunula wano barakallahu fikum katugivunule biidhnillahi tabaraka wa ta'ala nti wama mana'ahum tewali kyabalemesa kyabagaanisa kyabaziyiza an tuqbala minhum nafaqatuhum okubeera nti emirimu gyabwe okuwaayo kwabwe esswala zaabwe bikkirizibwa illa annahum kafaru billah. Ensonga eriemu lwakuba nti bakafuwalira Allah subhanahu wa ta'ala. Bani bayogerako wano abannanfuusi bakafuwalira n'abakaafu
bakafualira Allah azza wa jalla wa birasuli ne bakafualira n'omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ekyo kyabaleetera, ekyo kyabaviirako okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala ne bwe bawaayo takkiriza, ne bwe basaala takkiriza, ne bwe bakola batya takkiriza, okujjako nga bamaze okukola tawuba ne beenenya ne badda mu busiraamu obutuufu, olwo nno emirimu gyabwe ne gibeera nga gikkirizibwa mu maaso g'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Okiwulidde? Kakati agamba Sheikh owekitiibwa nti naawe mugambe nti shia twale naawe bulijjo tokimanyi nti taata wa nabbi sallallahu alaihi wasallam omuto ayitibwa Abu Talibi yalwanirira nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallama, kyokka teyagasibwa ibaada eyo ey'ekitiibwa. Ibaada ki ey'okulwanirira nabbi sallallahu alaihi wasallama? Eyo no ibaada yali nnene. Okiwulidde bulungi? Ogwo omulimu gwali munene okukamala obukamazi. Okiwulidde bulungi? Naye Sheikh atulaga wano nti teyagasibwa ibaada eyo. Lwaki? Agamba Sheikh nti olw'okuba yagikola mushiriku era n'alemera ku bushiriku n'abufiirako. Kakati ne kibeera nti ibaada teyamugasa, ne kibeera nti byonna bye yakola tebimugasa. Okiwulidde? Era tebyamugasa n'akamu n'akeddagala. Wa barakallahu fiikum. Agamba Sheikh w'ekitiibwa tolabanga abasiraamu bonna bamwegattako nti wa muliro obugenderevu n'obugenderevu, kyokka nga bakimanyi bulungi nnyo nti yataasa nnyo nabbi waabwe. Okiwulidde? Nga bakimanyi bulungi nnyo nti yataasa nnyo nabbi waabwe. Kati gwe ataasa obusiraamu ng'olina essabo, njawulo ki gy'olina ku Abu Talibi? Akubuuza. Obusiraamu Yesu owaayo, obusiraamu Yesu oyambako kukuzimba emizikiti, obusiraamu Yesu obutaasa mu ngeri eno mu ngeri eri, obulwanirire lowooza nti bukuluma. Okiwulidde bulungi? Naye munnange olina essabo, munnange ogenda mu ssabo, munnange oyalula abalongo, munnange okommonta emmindi ez'emitwe emingi ez'eddogo. Okiwulidde bulungi? Munnange shiriki kwegamba kafankunali wa shiriki gwokola muyitirivu. Okiwulidde bulungi? Osanga ono akola bw'atyo, oli n'akola bw'atyo, oli njawulo ki gy'obeera n'Abu Talibi? Okiwulidde bulungi? Abu Talibi naye yakola ebirungi bingi. Okiwulidde bulungi? Nga n'ekisingira ddala obunene bannange obukulu kwe kubeera nti yataasa nabbi, kwe kubeera nti yataasa obusiraamu ne busobola okutambula, yabulwanirira. Kubanga baba kutta nabbi obusiraamu tebwandisobodde kugenda mu maaso. Okiwulidde bulungi? Bingi bye yali tannasomesa. Okiwulidde? Ne munnange teyagasibwa. Lwaki? Ebyo yabikolanga mushiriku era n'afiira ku bushiriku, n'afiira ku bukaafu. Okiwulidde? Kati byonna null and void. Tebeganyirwa mu maaso g'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Okiwulidde? Agamba Sheikh w'ekitiibwa nti singa agamba ani ye ono gwagamba, ono atamanyi tawhidi, ono akaayana, ono alowooza nti kwegamba abantu bonna mu nsi yonna basiraamu. Okiwulidde bulungi? Kakati agamba ki? Agamba nti singa agamba nti shia mutwale linammwe, temukafuwaza basiraamu, omuntu alina erinnya ly'ekisiraamu mugamba mutya nti asobola okuba nga si musiraamu? Ebyo nno enkaayana bwe ziti abantu bazibaamu era babyogera, era mentalite ezifaanaganako bwe zityo. Okiwulidde bulungi? Wallahi abantu bwe batyo bangi nnyo bwe bategeera. Okiwulidde bulungi? Bangi nnyo bwe balowooza nti obusiraamu bwe buto bufaanana bulimu ebyo ebintu. Okiwulidde bulungi? Kakati Sheikh agamba nti mwanukule ng'omubuuza nti mwetegefu okusaalira Salimusale, Shabani Bantaliza, Pastor Jamada, Pastor Umaru Mulinde, Hussein Barack Obama singa bafiira mu bukafiiri bwe balimu olw'amannya g'ekisiraamu ge balina? Mwetegefu basaalira? Mubuuze. Okiwulidde bulungi? Agamba Sheikh mubuuze era nti takimanyiiko nti sahaba w'ekitiibwa ayitibwa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu yayigganyanga abasiraamu nga tannasiramuka, nga mu kiseera ekyo yali mukafiiri ng'erinnya lye ye Umaru. Ekyo takimanyi? Naam, kankungiri n'ebirala. Okiwulidde bulungi?
Muhammad nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye yennyini ng'obulungamu bw'obusiraamu buno nakani da'wa ye nga Allah tabaraka wa ta'ala tanamutumira Jibuliru yali Muhammad wakyolidde bulungi yali Muhammad wawajadaka dhallan fahada wakyolidde bulungi Allah tabaraka wa ta'ala nga tannamulungamya eri obusiraamu buno yali Muhammadi n'amulungamya n'asigala nga ye Muhammadi ba Uthman ibn Affan baali ba Uthman mbukafiri n'oluvannyuma lw'okusiramuka ne basigala nga ba Uthman wakyolidde bulungi abantu bangi wallahi baalinga ng'amannya gaabwe nga geego wakyolidde bulungi nga ga kisiraamu nga bakaafu nga singa bakaafu bafiira ku bukafiiri obwo bagenda mu jahannama taata wa nabbi sallallahu alaihi wasallama ye Abdallah wakyolidde bulungi ye Abdallah tunulira wallahi taata wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ye Abdallah wakyolidde ne munnange wa muliro maama wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ye Amina wakyolidde bulungi ne munnange wa muliro wakyolidde bulungi kakati erinnya lino lyobuuza obusiraamu singa otudde wansi n'obusoma bulungi n'obwetegereza n'omanya omuntu asiramuka ddi era asiramuka atya tekyandikugasizza nnyo wakyolidde kakati Sheikh abuuza agamba hafidhahullahu ta'ala nti singa agamba nti shia mutwale linammwe temukaafuwaza basiraamu mwogera mutya ku seeka ayogera Oluwarabu nti si musiraamu olw'okuba akuba ekitabo n'ateeka mu bracket seeka nti asamira mu Luwarabu kubanga okuba ekitabo kwe kusamira okiwulidde bulungi kusamira kwennyini naye lwakuba nti ono abeera asamira mu Luwarabu okiwulidde bulungi nga bw'ona asanga Omuchina ng'asamira mu Luchina nga bw'ona asanga Omunayeriya ng'asamira mu Lunayeriya okiwulidde bulungi nosanga omunnankole oba omuki ng'asamira naye mu lulimi lwe kati n'ono omukubi w'ekitabo naye musamize okiwulidde bulungi asamirira ng'asamirira mu Luwarabu kakati abatamanyi ddiini bo oluwulira Oluwarabu ne baga nti ate bannangole obusiraamu si Luwarabu baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala era oluna abakaafu bayitirivu nga their mother tongue their first language n'olwaleero weebali okiwulidde bulungi n'olwaleero weebali gendere Bunaana okiwulidde bulungi gende Misiri gendere luddawa nga Bawarabu bennyini boogera Luwarabu lwennyini naye nga bakafiiri wakiwulidde bulungi wa barakallahu fiikum kati n'olwekyo tetukubaganyizibwa nnyo na nankani kati Sheikh akugamba nti ono abuuza ebibuuzo ebifanaganako bwe bityo kati wano mwanukule bwoti okiwulidde bulungi Sheikh akugamba nti mwanukule ng'omubuuza nti Oluwarabu olusinga Abu Jahal okay Oluwarabu alusinga Abu Jahal naam oba alusinga batata ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam abato Abu Talibi ne Abu Lahabi fenna be tukakasa nti baali bakafiiri ono gwakayanirako nti olw'okubanga ayogera Oluwarabu kitalo nnyo naki Oluwarabu ayinza oddusinga Abu Jahal Oluwarabu alusinga Abu Talibi Oluwarabu alusinga Abu Lahabi ate nga fenna tukakasa nti mutuufu bakaafu baafa bashiriku era bagenda mu jahannama ne baali boogera Luwarabu obasanga n'okubasanga nga baali tebamanyi nnimi ndala abamu ng'omusanga nga yali temanyi na lulimi lulala Luwarabu lwokka nga lwamanyi naye ng'agenda mu jahannama obugenderevu n'obugenderevu kakati Sheikh agamba bw'ati agamba nti baayogeranga Luganda oba Lukiga baayogeranga Luganda oba Lukiga abo baamenye baayogeddeko n'aba bafaanana abalala agamba talabanga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tukakasa kwa Abu Lahabi gwe tutabuusabuusa nti yali mwogezi wa Luwarabu omuliro kugamba okumukakasaako nti wa muliro ekyo ibada oba oli mu kusinza Allah tabaraka wa ta'ala era Allah akyagala era akisiima
Okiwulidde bulungi? Agamba Sheikh w'ekitiibwa nti talabanga Allah subhanahu wa ta'ala nannyini busiraamu yamukakasaako omuliro nga tebimukutteeko nti ayogera Luwarabu. Ekyo ono akaayana takiraba. Abu Lahabi Allah tabaraka wa ta'ala yamukakasaako omuliro nga tebimukutteeko nti ayogera Luwarabu. Okiwulidde bulungi? N'abalala bangi. Okiwulidde? Agamba Sheikh w'ekitiibwa oba nti alina oluganda ku nabbi amakulu nti Allah yamukakasaako omuliro nga tebimukutteeko nti ayogera Luwarabu, oba nti era nga tebimukwatako mu ngeri y'emu nti kugamba alina oluganda ku nabbi sallallahu alaihi wasallama. Yagamba Allah azza wa jalla nti yagamba Allah jalla jalaluhu nti sayasla naran dhata lahab. Sheikh navunula wano n'agamba nti omuliro gujja kumwebulungulula okuva mu buli ludda. Sayasla naran dhata lahab, agenda kuyingira muliro. Okiwulidde? Agenda kuyingira omuliro dhata lahabin, omuliro ogwo ogwokya okukamala obukamazi, ogulina obukambwe obuyitirivu. Okiwulidde bulungi? Gwagenda okubengeyezaamu. Agamba Sheikh w'ekitiibwa hafidhahullahu ta'ala nti singa agamba nti mutwale erinammwe temukaafuwaza basiraamu, omuntu atajja nkofiira ku mutwe asobola okuba nga si musiraamu. Kali ye miskini ng'alowooza nti obusiraamu buli mu nkofiira. Kati ne Sheikh kyava kugamba nti mwanukule ng'omubuuza nti singa pasita oba faaza oba omusamize yenna ateyita musiraamu ajambala ku mutwe gwe tenywerako. Kati nawe mubuuze bw'oti nti tenywerako. Eyinza okulekaana nti abange yuno pasita anyambadde. Eyinza okulekaana. Terekaana w'oluganda etebenkerako era tubalabyeko nga bagenda kunankani ku occasions za Idi awasalula Idi ne bambala enkofiira nga n'amakanzu bagambadde. Okiwulidde bulungi? Kakati olwo nga tukakasa nti asiramuse nga tukuba enduulu abadan n'akamu n'akeddagala. Agamba Sheikh enkofiira kabonero bubonero akawula omusiraamu ku mukafiiri, so si yeefuula ajambadde omusiraamu. Kakati nno nange ate nkukakasa nti waliyo ate n'abasiraamu abalala. Okiwulidde bulungi? Oba osobola okusaaga abasiraamu abalala nga tajja kugamba ng'ate ye tajambalirako ddala. Okiwulidde? Tetuyinza kumulamulako nti omukafiiri olw'okuba nga tayambadde enkofiira. N'akamu n'akeddagala tetusobola kugamba nti mukafiiri olw'okuba nga tayambala nkofiira. Tetusobola kugamba nti mukafiiri olw'okuba nga tayambadde enkofiira. Okiwulidde bulungi? Kati mu ngeri y'emu era enkofiira si gye tulamulirako ennyo. Okiwulidde bulungi? Kiri awo nti lazima 100 ku 100 musiraamu ne bw'anaakola eby'obukafiiri, ne bw'anaakola eby'ekishiriku, ne bw'anaasamira, ne bw'anaarutadda, kyokka enkofiira nayisigala ku mutwe, ng'era tukayana nti musiraamu olw'okuba nga ayambadde enkofiira. Obwo bubeera butamanya ddiini. Okiwulidde bulungi? Butamanya nzikiriza. Tusome enzikiriza tugitegeere bulungi nnyo baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala tusobole okubeera nti tuwona. Okiwulidde? Sheikh agamba w'ekitiibwa nti tolabanga omukafiiri bw'ajambala onyiiga. Akubuuza ekibuuzo. Okiwulidde? Weetegereze bulungi akantu kano okategere bulungi gye kaggwerayo wano mu maaso. Tolaba gwe akaayana. Okiwulidde bulungi? Nti ate kakati enkofiira ate tolaba nti omukafiiri bw'ajambala gwe gw'okakasa ow'olwatu ataliiko nankani munakasha gonna, ataliiko calculation endala zonna. Gwe tolaba nti bw'ajambala onyiiga. Kati Sheikh akugamba nti wali badde ogamba bugambi nti alhamdulillah siramuse. Naye bw'otyo okyakyanca ng'ajambadde nga naawe okikakasiza ddala nti tannasiramuka naye n'ajambala. Nga bano be tuwogeddeko abagenda owasalirwa Idi bannabyabufuzi alina byayagala okutuusa n'ateekako enkofiira. Okiwulidde bulungi? Wali okubye ku ndulu nti wuuyo asiramuse.
togitokubanga ku ndulu nti wuyo asiramuse. Wakiwulidde bulungi. Kati kitegeeza nti naawe okakasiza ddala nti omuntu asobola okwambala enkofiira naye nga te mukaafu. Ninga te mukaafu. Wakiwulidde bulungi. Wa barakallahu fiikum. Ate nange kankwongereyo akalala barakallahu fiikum. Kwegamba era mu ngeri yeemu ono gw'okaayanira nti omuntu ayambala enkofiira asobola okubeera nga mukaafiiri. Wakiwulidde bulungi. Kakati njagala kubuuza nti bw'ajjako enkofiira ng'ogamba nti akaafuwadde, bw'agijjako nga gw'ogamba nti akaafuwadde, tosobola kugamba bw'otyo nti ngamba omusiraamu owa bulijjo naawe gw'okakasiza ddala nti musiraamu. Okiwulidde bulungi. Bw'ajjako enkofiira eyo n'aba nga tagyambadde, osobola okugamba nti akaafuwadde olw'okuba nga agijjeeko? Tosobola kugamba bw'otyo. Okiwulidde bulungi. Kati kitegeeza ki? Enkofiira kabonero bubonero kitegeeza nti obusiraamu bwo tebuli mu nkofiira eno. Obusiraamu bwennyini ekinyusi ky'obusiraamu tekiri mu nkofiira eno. Okiwulidde bulungi. Agitaddeko tagitaddeeko. Okiwulidde bulungi. Obusiraamu tebuli mu ekinyusi ky'obusiraamu kyennyini origino tekiri mu nkofiira eyo. Okiwulidde kitegeeza nti kirina we kiri. Soma wootegeerewo, weetegerezeewo, olongoose. Kati Sheikh agamba bw'ati, naye olw'okuba naawe okimanyi bulungi nti omukafiiri asobola okugyambala, bw'omulaba ng'agyambadde onakuwala. Bw'ogyambala ng'oli musiraamu, Sheikh akugamba bw'ati, bw'ogyambala ng'oli musiraamu obeera musiraamu era ogifunamu empeera. Ate bw'ogyambala ng'oli mukafiiri ne bw'ogisibako kwegamba ne bw'ogisibirako amakulu ku mutwe, ne bw'ogisibirako ne supaggulu nga tevaako ne bw'oba mu buliri. Okiwulidde bulungi. Eba eri ku mutwe gwa mukafiiri. Wuliriza bulungi akantu kano. Kankaddemu akantu kano. Naye olw'okuba naawe okimanyi bulungi nti omukafiiri asobola okugyambala, bw'omulaba ng'agyambadde onakuwala. Kati Sheikh agamba bw'ati, bw'ogyambala ng'oli musiraamu oba musiraamu era ogifunamu empeera. Ate bw'ogyambala ng'oli mukafiiri ne bw'ogisibirako ne supaggulu nga tevaako ne bw'oba mu buliri, eba eri ku mutwe gwa mukafiiri. Tesobola kusiramula n'akamu n'akeddagala. Okiwulidde? Tesobola. Gukasita obeera ng'oli mukaafu. Tereza obusiraamu bwo. Okiwulidde bulungi. Bw'onaayambala enkofiira ojja kuba ogyambala oli musiraamu. So nga ne bw'otaagyambale era ojja kuba musiraamu. Kubanga ekinyusi kirina we kiri. Waliwo awo wooteekeddwa wafunirwa obusiraamu awo. Mu la ilaha illallah. Kumenyawo shiriki yenna. Okiwulidde bulungi. Kuwakanya shiriki yenna na kunywezaawo tawhid. Ogenda kubeera musiraamu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allahu min amthalikum. Ekitabo kyaffe kino nyongera okubakubiriza baddu ba Allah tabaraka wa taala nti abatakirina weekiri biidhnillahi tabaraka wa taala tubeere nga tukifuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.